Mugamba mutya mumwe nabali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugere maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi n'ekirala likinga video katona ko lwali tutunulire ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala. Tuli ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala baliyita batya, liyamba ki, lifaanana litya. Kati olunaku lwalino baleetedde eddagala lye bayita ebiviiri bya kasooli, ebyo bayita enviiri za kasooli. Gwabadde tazimanyiza ezo zibayita enviiri za kasooli. Ezo enviiri za kasooli ddagala nnyo. Ezo enviiri za kasooli zijjanjabira ddala bulungi nnyo endwadde ziwerako. Lwakuba tezisobola kujjanjaba zokka, olina ogattako eddagala eddala. Nga bwe nabagamba nti mulimu eddagala erimu nga liwerekerako buwerekezi ku ddagala eddala mu kusobola okujjanjaba. Kati n'enviiri za kasooli ezo z'olaba nazo ziwerekerako buwerekezi ku ddagala eddala. Kati okusookera ddala ku ndwadde ng'obadde olina ebbwa nga liganye okuwona, mu ddagala ly'obeera ofunye ery'okusiigawo, ezo enviiri za kasooli zikolera ddala bulungi nnyo. Okugeza ng'obadde olina ebbwa liganye okuwona, osobola okufuna enviiri za kasooli ezo n'ofuna bukumbu, n'ofuna ekigagi, n'obigatta wamu n'obiyenga n'ekiddo ky'enkoko n'obiyenga bulungi nnyo ne bigonda, kwegamba n'obinyigira ddala bulungi ne bigonda, n'osiiga ku bbwa eryo bulungi nnyo, obeera bw'oliba lijja kuwona bulungi nnyo. Ezo enviiri za kasooli zikola bulungi ku bbwa ng'ogaseemu eddagala eddala eryo. Ekintu ekirala ng'obadde olina amayute, waliwo bwe bayita amayute, obuyute oba amayute butera okukwata mu nkwawa omwo n'ebifo eby'enjawulo. Kati obuyute obwo singa bukaba kaganye okuwona, era osobola okuddira ezo enviiri za kasooli n'ogattamu bukumbu n'obinyiga bulungi ne bigonda n'ekiddo ky'enkoko n'osiiga ku buyute obwo, wamu era n'ogattamu era n'ekigagi bulungi nnyo, obeera ogenda kuwona bulungi nnyo. Zeetegereze bulungi ozirabe, zibeera kasooli waggulu, nsubira muziraba mutera oziraba naye nga temuzifaako. Nnungi nnyo mu kujjanjaba endwadde ezo, zijjanjaba n'endwadde endala. Lwakuba wano tuba tulaba eddagala baliyita batya, lifaanana litya, bwekityo bwe kiri. Olwaleero mbaleetedde ezo bayita enviiri za kasooli ku nsonga yaffe ey'okumanya eddagala bwekityo bwe kiri. Tulabye ze bayita enviiri za kasooli bwezityo bwezifaanana. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. Mubeere bulungi, mweraba.